Kusande ya sabiti eno Uganda egenda kuja guze miaka nkaga ejaka ita obu chefu na wetu waze. Wabula basumisa bako kulumanti miaka nkaga jiba firiride. Basinzide kumbela mubakolera nti tiyagaza dinakamu yensonga lwaki kumpi buli kaseera babera mukwe mulugunya. Ngomusomesa ni watambula kukubu abo wachitiwa nyu. Ngomusomesa ya gulole impale kuchalo. Ngomusomesa ya gulole sati. Kwa chisani tetuno musomesa abirenga ministry muyoka. So that is easily monitored. Kumango wala kwa education na gama public service. So public service na gama maybe local government. Abasomesa banunga mulimu aba government na aba masomero go bananyini bagamba musala gubafuna teguja mu ntoyo zaabwe atenga kutoka chikerezi. Kwa kutulula mu mfuna yaffe akasente kafi yako bakatuongere muko tubelenga tukolanga tuli basanyufu na ne betukolera basanyufu. Bateka mu kweka lakase bateka mu amanyi ekitali we mabigeri ne atira ne wankubadde bavudeyo na maloboza agamanyi nulabanga teri kituukibwako ebiseera biri ebikadde. Abasomesa babira abamativu nnyo. Bano beesiimisa bannaabo bali mu bitongole wamu ne mu mirimu emirala nti bo bali yadde yaddeko okuba gavumenti ebasoosowaza mu ngeri emu oba endala y'omusomesa n'asigala mu kudooba budoobi. Talinga omusomesa w'enkaaga ntino kati omusomesa ono tebakyamuwa kitiibwa kye ng'omusomesa bamuzala wa lwaki bamuzala gavumenti yenyini tinaba ku respect nga tikyoyo kati gavumenti yeyogera tekiteeka mu mubantu embere okugamba nti musomesa we muntu wa bulijjo. N'olwaleero omusomesa agenda okulya nti mumu wa palamenti afuna obukadde asatu ekyo tekyaliwo mu biseera biri ebikadde. Agenda okuwulira nti waliwo omukungu omu gavumenti ali mu Kampala awo omwezi afuna obukadde ana. Si engeri gyetwalamu abasawo, si engeri gyetwalamu abaki ngamba abakyabalala kubanga ffe tuyisibwamu nnyo amaaso era like we undermined it. Emyaka enkaga gitukidde mu kiseera nga basomesa bagenda kukuza olunaku lwabwe enkya nga n'olubeerawo buli nga 5 omwezi gw'ekkumi buli mwaka. Basabye gavumenti okulaba nga ekomyawo ekitiibwa ky'omusomesa kuba baasigaza linnya nga ssaawa ya Queen nga n'abaana be basomesa tekyali yeegomba mulimu guno. Era abaana bangi nnyo beevumye okusoma bagamba nti nze ne bwensoma gundi ti yasoma n'afuna diguli naye tumulaba ali awo nga tegudde olubege. Teweddwa nnyo wansi kyokka ng'ate ffe nze nagambye kunzi omulimu gwaffe gwe gusinga obukulu mu ggwanga. Omusomesa ogw'ekitiibwa kye kiri kyenalabanga mu 70s nga nkuze ndi mu primary oyo ndi mu secondary mu 80s mu 90s nze nalabanga omusomesa yawe very good respect watuuka ku kyalo buli omu agamba omusomesa atuuse era ku kyalo kwonna secretary mutuufu bawanga omusomesa. Ekirwadde kya COVID-19 nakyo bakikoonyeeko ng'ekyakyusa obulamu bwabwe nga n'okutuusa kati abamu ku bannaabwe tebaddanga ngulu. Bagamba nti singa ministry y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo teddamu kwekuba mu ttooki ebyenjigiriza by'eggwanga si byakutereera kati. Wenda bintu omuntu asobola okujja mu kabira mu TV y'eggwanga muntu wa kitiibwa nnyo mu nsi n'asuubiza ekitunga kya bulimba nga mpewo ekyo sisobola kukirabira obulamu bwange bwonna. Gavumenti bweba teyazituwa gavumenti mbi nnyo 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 kubanga twali mu mbeera mbi nnyo nga tetukola kyokka tulina okulya tulina famire. Eno naye agala omwana wabeere bulungi agenda amasomero aga malungi sente zifuna so tusaba embeera y'omusomesa ekyusibwemu abeerenga ali positive. Bategeezezza nti olunaku lw'enkya tekyewunyisa bannayuganda okulaba nga abasomesa tebalujjumbidde kuba tebalulaba mu makulu. Newankubadde guli gutyo abasomesa bagamba nti waliwo enkyukakyuka mu byenjigiriza mu bbanga ery'emyaka enkaaga nti ebizimbe omusomero abayizi bizimbiddwa okwawukanako ne gibuvuddeko abayizi bwe baali basomera mu miti. Okuyisa abayizi mu masomero nako kweyongedde mu myaka gino enkaaga okusinziira ku basomesa bano. Mu myaka giri enkuba bw'etonnya ebyokusoma ne bifa. Ne mumanya nti bwenaaba ekeesezza oba ng'etonnya olunaku lulamba olw'okusoma kujja kuba kwa ddi kwa lunaku lulala. Natuuka nga mukyalo nga sitera nga ku second grade mu ssomero eryo. N'olwaleero nfunayo amawulire abaana bakuba ne first grade ate nga nnungi ne bafunayo 8 ne bafunayo 7 10. Embeera eyo mu masomero ekyuke. Yes, gavumenti tugyebaza ezimbye amasomero. Amasomero gombi ala bazimbira amayumba g'abasomesa. Omulimu gwabwe balumiriza nti gwe guyimirizaawo ensi eno wabula baba gukola tebaguganyuddwamu. Kino kyeyogerako nga ne gibuvudde ku gavumenti okusoosowaza bannassaayansi ate abasomesa abalala ne basigala newankubadde akamwenyumwenyo ku bannassaayansi tekannabukala bulungi. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.